Sabiti wedde omukulembeze gwanga jino yori kakuta Museveni yatadde mukono ku mateeka mukaaga omunyali kugira okusimbuliza ebitundu by'omubiri eri the Uganda Human Organ Donation and Transplant Act 2023. Dr. Timothy Batua minisita w'ekisikirize ow'ebyobulamu era nga y'omu kubalaniya etteeka lino agamba nti lijjidde mu kiseera ekituufu. Ono alambuludde ku biri mu tteeka lino. Tteeka lino mu byonna yerigenda okuba kalabaalaba nti teri gwe bajjamu kitundu mu mubiri gwe kubukake oba teri atunda kitundu mu mubiri gwe wabula wabo okukikola kikola mu mukwano na kwagaliza kuwonya bulamu. Etteeka lino lye ligenda otteeka wa akakiiko akagenda okutunuulira emirimu gino nga mwe muli okulonda amalwaliro omulimu guno mu banaagikoleranga era nga gye giwa olukusa nti donation yeno egende mu maaso oba tegenda mu maaso era nga akakiiko kano kekanyonyereza ku misango egikoleddwa mu by'obujjanjabi bino. Dr. Batua agamba nti etteeka lino lijja kusitula omutindo gw'obujjanjabi naddala eri abalwadde bannalubiri. Liyambye okusitula omutindo gw'obujjanjabi. Tubadde n'abaana abalwadde ba sickle cells nga amakerenda bamira naye nga ate erudda tuwulira nti bali kujjanjabibwa ne bone marrow transplant okubateekamu omukyuzi oguvudde mulala. So tetubadde nateeka likkirizibwa bujjanjabi obukolebwa Uganda naye lino nga bwe lizze ekyo nakyo kijja tandika okukolebwa mu Uganda era tulabe nga waliwo enkyuka mu bujjanjabi obwa sickle cells. Tulina abajja omuliro omubiri olususu ne lubanga tebalina olusinga obungi so abo babadde bafa ng'asala weight n'atuuka ku stage n'ava mu bulamu bwensi. Naye yategeezezza nti olw'etteeka lino abantu ababadde balinnyonnyonyi ogende Buyindi okusimbuliza ebitundu ng'ensigo amawuggwe ekibumba n'ebirala baakutandika okufunira wano obujjanjabi. Tubadde n'abalwadde b'ensigo era nga boolekera kugenda Buyindi na mu nsi ndala okukyusa ensigo. Abo bonna kakati tugenda sobola okubajjanjaba wano Uganda ekijjo tegeeza nti obujjanjabi bwabwe bujja kuggweera mu ssente ntono. So lizze mu kaseera nga obwetaavu we buli era nga bungi nnyo era nga ligenda kuzituyira ddala omutindo kuba guno omutindo gw'obujjanjabi Uganda tulina abakugu abasobola okubikola naye tetubadde na tteeka libulungamya. So kaakano tulifunye era omutindo gw'obujjanjabi ogwo kugenda kubanga gweyongera okuba omulungi. Kakati wakati mu buzibu obwo ne mu bujjanjabi etteeka ligezezzaako okuteekawo safeguards okukuuma abannayuganda okulaba nti tebakosebwa tteeka lino era tebakosebwa bujjanjabi buno. Dr. Batua ayogedde ku bibonerezo n'obukwakkulizo obuteekeddwa mu tteeka lino eri oyo ayagala okufuna n'okugaba ebitundu by'omubiri. Bwire Frank munnamateeka okuva mu Wafula and Co-Advocate asanyukidde nnyo tteeka lino lyagamba nti litaddewo emitendera n'ebibonerezo ebikakkali eri abo abalimenya. Nebaza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, Pulezidenti wa Uganda okulissaako omukono okulabika nti kati enkola y'okusimbuliza ebitundu by'omubiri kati eri mu bwerufu kubanga tubadde tukimanyi bulungi nnyo nti abantu babadde batyamye okutwala abantu abafudde ku postmortem mu ddwaliro ng'asuubira nti oba oli agenda kuvaayo nga bamugyemu ekibumba oba n'ebintu ebirala. Nejja kwesanga nti nakana akakiiko ke baateeseewo muli n'etteeka nga walisomye bulungi ak'okuvaayo okulaba nti kafaayo okulondoola n'okukakasa abo abagenda okuweebwa olukusa okubanga bakola omulimu guno ogw'okusimbuliza n'amalwaliro agagenda okubanga gasimbuliza ebitundu by'omubiri ebitundu by'abantu balaba nti kigenda kuyamba nnyo era nsaba nti akakiiko ako katandikirewo mbagirawo katandikirewo mu bwangu. Abantu babadde batya mu butuufu omuntu nga olusi niwaba alwadde ne bamugamba nti oba olina aniya twetaaga okutereezaamu nga looza oba abanaakwata ku aniya oba ensigo endala ajja kuba evaayo asigaze ensigo emu. Abantu ab'enjawulo bagamba nti etteeka lyakumalawo obunkenke mu bantu abadde batya okulongoosebwa nga batya nti bayinza okugibwamu ebitundu by'omunda. Ensonga nti abannayuganda bangi babaye batyanga n'okugyamu operations nga bakoba bwenaajeeyo bajja kundiba ku organ yange in this case wabanga yakifiire nga kiri free n'olaba era asuubira okukitwala for more money kiba kitegeeza nti tasobola kukikola olw'ensonga nzira kyajafuna. However, much as President Museveni atukoze nga ate kirungi
obusibu obundi bwebuli nti black market mu Uganda tewamu nga bwobona era nga bwekiri ku kyomusaayi nti omusaayi gulina ekikola for free but ekyokumaliriza nga abandi abateesobola bagubuse bubulo n'emibiri gy'abantu nga tafunye kwegamba okusuubula kwonna tekikkirizibwa mu tteeka okufuna ebitundu nga ate tokkiriziddwa kyetuyita consent oba okwefuula nti ate omwana akkiriza naye ng'ate omwana takkiriza nakyo tekikkirizibwa Dr. Batuwa n'abalala baagala minisita w'ebyobulamu ayanguwe okulonda akakiiko akanaakwasa etteeka lino litandike okukola Noi ni kulabako Delta TV amasukkulumu.